Abalamuzi bonna omusanvu aba kkooti ensukkulumu bakkaanyizza nti musajja mukulu Ivan Samuel Ssebadduka asaanye yeebake mu kkomera okumala emyaka esatu ejjoogo, ejjoogo liryoke limuggwe. Ssebadduka ono eyali ayagala okwesimbawo ku kifo kya Pulezidenti yatuuka ng'abaka ekkalaamu n'olupapula awandiikira Abalamuzi ng'ayagala okuwakanya eky'okulagira abeesimbyewo okunoonya emikono mu disitulikiti 98 eziragirwa mu kiseera nga COVID-19 yeegiriisa. Abalamuzi baasalawo omusajja mukulu bamuwulirize, kyokka bw’eyeeyanjula gye bali yabayita bagwagwa abawedde emirimu. Okwogera ku balamuzi oba ne kkooti okutwalira wamu by'otalinaako obujulizi musango gwennyini oguliko n'ekibonerezo. Nga bawa ensala yaabwe, Ssaabalamuzi Alphonse Owiny Dollo agambye nti okwogera obubi ku balamuzi tekimenya mateeka, naye by'oyogera oteekwa okuba nga obirinako obujulizi nga bya mazima. Omuteeru gujjidde Ssebadduka kubanga yalimu okulaga nti ddala abalamuzi bano bagwagwa oba incompetent fools nga bwe yabayita mu Lungereza. Guno mulundi gwa kusatu ng'omuntu asingisibwa omusango ogw'engeri eno. Eyasooka yali mukyala w'omugenzi Sulaiman Kigundu eyakuba mujjawo oluyi wakati mu kkooti ku Buganda Road era ne bamusibira mu kaduukulu ka kkooti olunaku lulamba olw'okutyoboola kkooti. Omulala yali looya wa Erias Lukwago eyasibwa okumala akabanga olw'okukuba emmeeza mu kkooti y'amagye Makindye nga yeecwacwana.